kironda mu ttaka kale Remmy n'omuko agenda okukwasibwa enkoko musooke mujjewo keeke kubanga baaba waliwo gye twagenda eyo akanyanga kudigira twagenda okugiraba ng'egenze eri ewa kitaka ng'eyiringita ate tetwayoola njole yali ey'okusalwa ati eno eyinza okuyonga omuko agenda okukwasibwa enkoko jangu kale tetunnamukwasa nkoko naye kye kimubuzizza omuko olwo tunamuwa enkoko tasibire masaka kimanya oba akoze entondo ti nga tebampa nkoko yange tali kwapibwa ntondo asooka jje ow'ekye teyeerabira walumbe teyeerabira mukadde aba yeterekera naffe tweterekedde agira alinda kasooka jjewo keeke asa abadde atututte kanaana toka ndowooza bagisale ne munne kubanga ensembera wali mugenda mukisale buva biri genda musale keeke awo ate oba n'okutuwa owakoggo nze nange bambooye edda nenambijja museka ki ekyo kibbe nnyo oli obuva bw'emmese n'ofa owa smoke sooka ogyemuko katono atajjamu akubira eddala ne keeke ewunyakawo kale bawanisa akanda mu bbanga nengera muto wange tebirabika bulungi lwamuka guno agutaddemu wasasuddwa kale nesooke tusale keeke naye bwe kiba ekyoto asooka akijjemu owekyoto sooka ozikize kati wana abanywi b'emmindi bwe batunula tubalireko 10, 9, Bindeba, 8, Bindeba, 7, Jim Bindeba, 6, Bindeba, 5, Bindeba, 4, Libana, 3, California, 2, Libana, California, Kitenge. Sala keke n'omukono tumuwe enkoko ye tusobole okulokola ku budde akati muto wange Bindeba jangu wano ne Besman Bindeba jangu osooka ogaba enkoko awo oluvannyuma Remmy akugabule wamalako anaaba akugabula nga n'abannunu bakola tuwuliramu mpolampola. Remmy yasoose okulyako n'agamba mwami Bindeba naawe olina okulya kati bagenda muliisa kubanga ffe ebyaffe byaggwa dda mu butukuvu bwabyo. Tiimu Bindeba mulimba ne mutakubako mu ngalo ng'olulenzi lulya ku keeke ez'omukubya bbiri mwongeremu engalo z'olulenzi nga lulidde ku keeke enjawulo.
Ati nawe mwami Bindeeba ogenda kuliisa Remmy katono abakulu batunuulira ntimba ya tent Bindeeba yalina osooka okuliisa Remmy katono Kifule mweri wano egwana kugenda ku Spark TV Kasita producer wali Kulira namba mwoya ninye Jagala kuliisa ku brush Ono batabala mono okumawa Debamanyi nampijja omutadde ate oba talina kyavaako nekeke munene okundeetera kale tugenda saba omwana omuwala agenda asavinga abazadde bataata ate bwavaawo mukulu gw'onooteeka gwe naayisa naye nga waliwo akagambo ak'enjawulo ketunaawulira weewaawo anga omukolo guno tugenda mu bazadde bataata